Mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Nze Sigawa Murishid. Yita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure sukaali, omugejjo, n'amannyo nga galibwa ebiwuka kusana mmwe nga mu sayidi era ey'ekisenge. Mu butuufu tebitambula bulungi, abasajja mukimanyi ekyo. Ddagala lya abo n'obabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Munnange ekituuse ku bantu mu mukwano tekitegeerekeka. Omuntu bw'asalawo okwewa omuntu ate weesanga ng'oyo gwe yeewadde ate ye tamuliiko. Abantu abalala n'abeerawo nga alina omuntu gw'ayagala naye ng'alina qualities omuntu oyo z'atalina ate nga ye z'ayagala. Abakazi batunuulira bino ebintu wammanga, batunuulira nnyo obusobozi. Ne bw'oba nga toli mugagga nnyo naye ng'osobola okubeerawo nga omulabirira n'okumutuusaako ebitandikibwako by'ayagala asobola okubeera naawe. Kalina osanga omusajja ng'afaanana bulungi, alabika bulungi naye nga mwattu atalina buvunaanyizibwa. Kale kwe ggamba ebintu bya laavu ne bibeerawo nga bibuzaabuza. Oli ne bamukyawa ne wabeerawo omulala agamba nti owaye singa nze omukazi oyo yali wange ekyamazima tewalibadde ensonga lwaki mumukyawa. Omukazi mwesimbu, omukazi wa mpisa naye munnange baamukyaye. Ate n'osanga n'omuvubuka ng'afaayo alabirira mukyala we. Omulala era n'agamba naye abakazi tebamanyi kye baagala. Omuvubuka oyo bambi ng'afaayo. Kale kwe ggamba ebintu mu bufumbo bibeerawo ebityo biristagana nti bitagala butagazi. Kwe ggamba obutunuulira n'ogamba bannange omutuufu anaavaawa. Omutuufu y'ani? Kati kaakati munaasonyiwa okwogera kuno nakuli. Mbadde nsizira ku mboozi egenda mu maaso n'okuba nga ennumi omutwe ate nga nange neewuunya abakazi kiki kye baagala. Omukyala Bera Kobusingye, myaka 21 egy'obukulu, muwala akyali muto naye munnange bwe nkunyumiza kyagenze mu maaso n'okuba ng'akola omwami Joseph Ssentongo, oyinza okukwata ku mutwe ne weewuunya n'ogamba yi bannange Ssentongo iki? Yabandika, yabambwa, yakola ki okuba nti nno gwe bakoze ekintu ekifaananako bwe kityo? Akati kaakati ono nno babadde bafumbo okumala emyaka 2 kubanga yamusanga emyaka 2 emabega era ne babeerawo bambi mu bufumbo bwabwe nga omanyi obufumbo bw'ekivubuka. Ne bagamba tujja kukwatagana ate mu future tujja kikwata tujja kufuna. Ono nno nga bw'omanyi nti omukyala teyamuleeta kulya, teyamuleeta akwebaka, bwe batyo yasobola okubanga alowooza nti amuwadde olubuto. Era ekyo kye kyali muli mu ndowooza n'agamba owaye akwata empola atuuka wala. Ate era munnange gamba ndowooza singa nagendera ku luli eri nti omwangu yatta enswa osanga n'alibadde nga ndi wala nnyo. Omanyi mulimu abasajja ab'olugezigezi asobola okufuna omukazi myezi 5 bw'aba tannafuna lubuto n'amugamba nnyabo olya emmere yange ya bwereere, lwaki tonnafuna lubuto, onzaalira ddi n'ebirala. Naye nga bw'omubuuza gwe ki kyogase ku bulamu bwange, ewaffe bakumanyi, wali onkoledde ki, ayinza okuba nga mwattu takirinaawo nnyo kye yali akoledde. Naye ye tekimugaana kubeerawo ng'abanja by'abanja. Babeerawo ne babanja abaana anti bagamba obufumbo ye mwana. Kati kaakati mu kubeera ababiri era ekifo kye baasalawo okubeeramu baasalawo okubeera kanyanya abamanyi oluguudo lw'eggayaaza okuva ekaleerwe ng'odda eggayaaza awo branchingira. Waliwo ekitundu bakiyita Kanyanya kiri awo. Kati ene Kanyanya bano gye babadde bawangaalira kuba omukyala abadde mutuuze waawe entinda. Kati munnange omukyala mu kubeera olubuto omwami ng'amuleetera kano amuwa kali, ng'era bw'omanyi nti omuntu bw'aba ng'alina kyayoya ng'ali lubuto, wayoya ekibumba ng'omuleetera, wayoya kino ng'omuleetera, wayoya okulabako ng'omuleetera. Ate era abakazi abamu ayinza okugamba olubuto lwakukyaye
Normally myezi ebiri nga tokomba na kamuntamu. Sitegeeza akamere, wabula kali eri akalala, oba gwe bakayita kamusikaati, ndowooza bwe tuba tukyogera. N'ogumiikiriza. Naye munnange kiruma nnyo okugumiikiriza, ebiseera byo ne bigenda nga bulijjo okuuma mbugo nga lubaale mubbe. Munnange omukazi we yatuuse ekiseera ky'okusumulukuka ne bagenda mu maaso n'okuba nga bamuddusawo mu ddwaliro ennaggulu. Era abasawo bagenze mu maaso n'okuba nga bamuwa obujjanjabi obwetaagisa kuba omusajja akasente kaabaddewo. Ye mu njogera yagamba nti yakozesezza obukadde 2 mu za Uganda ogenda mu maaso n'okuba nga alabirira omukyala oyo kussa n'okutuuka we yazaalidde. Munnange omukyala ng'agenda mu maaso n'okuba ng'azaala, omusajja nga waali, keya n'ebeera y'amaanyi, buli kimu nga ne mumanyi naawe, kubanga yagenda ng'agamba abantu munnange, nange nno ssaawa yonna yonna nfuuka sekawere, ssaawa yonna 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 nsuubira omwana. Kati gwe weebuuze, okusuubira omwana naye ng'olubuto si lulwo, emikwano oba onaagigamba ki? Bwe batyo omwana abadde yakaweza wiiki emu. Musajja wattu Ssentongo n'addayo akakkalabye egya bakamaabe. Mu kuvaawo n'omukyala bw'atyo n'atikka ebibye oba n'asibamu ebibye n'agamba ekibi kiri mu kunnumiriza. Sijja kuwa mwana musajja atamuzaala. Omwana ono nina omutwala ewaabwe. Era bw'atyo omukyala ono n'afuna entambula yogayoga paka Mpiji. Eno nno yasisinkanye nazaala we n'amugamba ono omwana wammwe. Era y'ono omwana wammwe. Kati simanyi oba yali yamugamba nti eno yajja kuwummula, oba yali yamugamba nti ali mbazadde be, oba yali yamugamba nti si mufumbo nze naawe. Bw'atyo munnange anga ne maama asanyuka. Ng'agamba ndabira wa, weebale munnange, weebale kwaza kika, weebale kujuna mutabani wange. Kati omusajja naye yabaddemu n'okwekengera olw'okomyawo ng'omukyala tamulaba. N'agamba bwebanga biriwo ebityo kangene maaso n'okuba nga nnoonyereza. Era ono yafunye kaabugezi bw'atyo neyesitula paka mu kitundu kyeyo essokolo mu Mpiji tawuni kanso. Era ono gyagendedde maaso n'okuba nga yeekubira omulanga ku poliisi n'abagamba munnange nawasa omukyala, omukyala bwe muwasa n'azaala omwana, kati omwana gwe yazaala nga mmanyi wange kuba nze yali amulabirira ate kati yamuleese eno n'amugabira omusajja omulala. Bwe batyo abapoliisi tebabadde babi ne bagenda maaso n'okuba nga bayita omukyala. Bamuyise ne bamugamba muneeka obusingye sooka obeeko byonnyonnyola wano eno ku poliisi. Ono yasoose kwegaana n'agamba ani gw'omanyiira, luno olubuto si lulwo, bulijjo tetwebaka ffenna, lwaki kati onneegaana? Musajja gw'oli mwenzi kati oyagala kungoba ki? Nga w'omanyi munnange omukalukalu tajja busera. N'ono bwe yatandise okweyisa ayomba kuno ayomba kuli ayomba kuno ayomba kuli paka abasirikale bwe bagenze maaso n'okuba nga bamukazi akaza ne bamugamba amazima gali kufuula ow'eddembe. Yogera ekituufu, yogera amazima kituufu omwana wa Ssentongo. Kituufu omwana wa Ssentongo. Yalabye guli gutyo n'abagamba kale munzikirize njogera amazima. Njogere nti yogera, njogere nti yogera. Bw'atyo ng'agenda maaso ng'abateerako emboozi ng'abagamba eky'amazima omwana si wa Joseph, omwana wa musajja mulala. Munnange nali sirina kyakkola kubanga ono yali alina obusobozi ate ng'oli talina. Kati awo n'ebinsobola ne ngamba owaayi, kale engeri eno gy'alina obuvunaanyizibwa katubeerewo. Naye ng'amazima amatuufu omwana si wuwe, omwana wa musajja mulala. Era eno nabadde mulese wa nazaala wange asobole okubanga amulabako. Wano Joseph yawulidde ng'asaanawo, yawulidde ng'anyooka n'agamba okikola otya? How dare you?
nenkuwa sente, nenkula milina bulichimu, nenchikutu usako. Kato nga mato mwana si wange. Mwana ange, ngatandika wandika. Nga matinze omukazi ono, bwaba tandiride, obukadde bwange bubiri. Kubanzi zemu mwana zizemu deka musente, nga manyiti omwana, gwana azara liba wange. Katila bebi tu usewu. Apo obukadde bwange bubiri. Yazija kusene mulu kujju kujju ne munabirira ne bibalala kati njagala nzirize sente zange ze nakoze so mujjanja ba bwe kiwe kisoboka oyutata wo mwana ajazi nzasule ape sente zange sagala kummanyira omusajja abadde mutufu okunyiga ne munene wonyiga ngo mukazi talina wadde ne 10 obo malaga mbulago bwe batyo basobodde okubanga batula mu nsonga. Ero musango gono ne gugulawo ku SD number 25/10/2022. Agamba nti njagala ndiirire obukadde bwange bubiri twawukane mirembe. Akwategage nkwategange. Siri ku bantu, siri ku bakazi, siri ku kintu kyonna kyonna neddirayo. Nkole mirimu gyange. Chochichi na soso kugamba. Chimunange ebintu byansi bizibu. Kati omusajja wuyu. Yafaayo eri omukyala nga amanya agenda omuzaalira omwana owuwe. Kati atamole gagenda okuvaayo. Gagalaga ebyo wabikola wabikola naye omwana si wuwo. Wabikola wabikola naye omwana si wuwo. Hii si wuwo. Nate nosanga nti tata w'omwana tanalabikako. Tamanyi na jali, tiyasora muwa buyambi. Kati ya kukoba ito kubona abona. Echisidani, chio kubona abona anga chia kukobere di. Okuba ito kubona abona. Kubanga nae webuze. Omuntu mubeeranga mwasisinka ne myaka ebiri emabega. Omwana, okumuzala kitu wale miezi mwenda. Chitakeze myaka ebiri emabega, omuchalo ntiyaina lubuto. Olubuto abera yabufunira mu bufumbo. Wengamba bufumbo kitegeeza ki? Abufumbo bulijjo bawukana. Ne mufuna obutakkaanya ne mwawukana ate ne muddingana ne mwawukana ate ne muddingana. Kati bano kisobola okubanga kyaberangawo. Munnange omwami oba omusikuze n'agenda maaso n'okubanga asooba. N'agenda maaso n'okubanga asooba. Paka bwe yadda nabba ku binyeebwa bya munne. Ate ebyamuwoomera n'asalawo okusigayo ensigo. Era najifuna. Kati omukyala ali mu bbanga talina bukadde bubiri bwakulirira mwami ono amwegayirira muga munnange gwe wange nsonyiwa. Nsonyiwa ku lw'ekyo ekyatuukawo. Nsonyiwa munnange ku byonna ebyaliwo naye akasente sikalina ekituufu kiri nti omwana si wuwo. Naye bannaye Joseph. Chogamba gubulijo omukazi byakuwa kuwa bya bwerere. Mbera yo ne mpulira nti omukazi wabera lubuto aya abamusufu. Mukazi wabera lubuto banange kino na kino na kino na kino. Oyiso kubanga munaye naye wali obinyumiru. Chogamba mudde ku ansi ku lupapula mutandiko okwebala. Gamenti mitwalo 10 rulieri kulokutano chanyo mama mitwalo 3 kulona oyizo kusanga ate yakubanje obukadde muzanvu. Kale nono siri mukudulira ne nkubulira amazima tokabiranga mataga yisi yise emikono mu maaso webaze Katonda asobodde okusobozesa okumanya ensonga eyo nga tonagenda wala abantu ensonga ezo bazitegeera nga abaana bali ku graduation nga abaana bagenda kwanjula ne bamugaa nonno omwana ebitagenda bireeta uwo kubanga si uwo. Deyo uliriza kayimba kakafero, akwa mugenzi kafero, buradina. Kati wande chivye chatu usewo. Nemule ise mikono mumazo. Ogambe, kastante gede, sina mwelela wadine chikumi cha school fees. Kastante gede, sina mwijaja ba. Kumaka kutoloza ndino sene zoba dota demu kumwana. Nti yenkume kilori abulichimu, neda, oba dota andika butandisi. Otege de. Kiliza kalo sako. Omukazi omuleka agende bibye. Ensi eno ogiraba.
ensi egunjuza buvunaanyizibwa. Kubanga nze bugamba nti oyagala akuliirira akasente ko, nze ndabanga gwaki amwagala. Bw'oba tokkiriza kufiirwa, tojja bba na nsonga lwaki omukyalo oyo omukyawa. Kkiriza okufiirwa, akasente kagende, mukyalo omute. Kubanga tagenda zikuwa. Tononooza birala. Weebaze Katonda nti okitegedde bukyali. Gendera awo. Siri ku saidi ya mukyala, ndi ku saidi ya mazima. Amazima googerwa. Kyakoze. Si yasoose kikola. Bangi bagenda maaso n'okubanga bakola ebintu bwe bityo. Okitegedde? Kale, nze sigawa mulishidi.